ate tewali kisobola genda maaso Allah tayinza kututaasa wallahi nga tuli mukuyombagana tekisoboka ng'emitima myawukamu tugamba abantu abasikangana ebitoji kiki omuntu gwewandisubidde nti nosobola omulinaana muganda wo kubanga innama lmuminuuna ikhiwatun abakkiriza baluganda fa asilihu baina akhawaikum ekyo basaba bakirina abakkiriza baluganda kubanga fenna tuli basiraamu fenna tuli basiraamu oluganda olwobusiraamu kyovala buli kaseera assalaamu alaikum warahmatullahi kyovala buli wamu tuli mumuzikituga fenna ne bwogenda mu nsi ki kasitosanga omuzikiti omuchaina yasaaza muli mawanga oluganda olwo lwobusiraamu muli mina mwenna muli wamu mu arafa mwenna wamu luganda lwa busiraamu muli kukaaba wonna we muli oluganda olwobusiraamu nabibiti waliwo embeera eyinza obutaggwawo naye lina ekkubo liyinza oddimalawo kubanga eddiini kikulu okusinga ffe obusiraamu buno bwe kibanga nabbi muhammadi sa salama ekitonde ekisinga ebbeeyi allah yamugjawo naye obusiraamu bukyagenda ila qiyami saa teri munene kusinga busiraamu aveewo kambeeze nga nzayimire mu kkubo ly'obusiraamu nveewo eddiini etambule tuza ebbanga ddene nga tulina ebigero byetwogera bannaye eddiini egamba bweri nga tulina baganda baffe oyo ŋŋenda mumwogera erinnya ayina ka vidiyo keyafulumizza imaamu hassaani nyanzi azze akola ku baseeka bangi oyo mubuzi oyo tasomwako naye yafulumiza ng'agamba kati nze neyogeraku bali baseeka nze kambaveeko nze ekisooka yagambye oyo kasimu ramadaani mubuzi ate mubutadiu ebyo nno byonna binene nagamba wallahi era naleeta nagamba imamu ahmad buni hambali bwe yali ajaraha bishiri buni ghiyathi buni abi karima abu abdurrahman almarisi nagamba yagamba omusajja oyo rajulun dalun laira omusajja eyayingira mu ilmu lkalaamu eyogera ekigambo nagamba nti omuntu okuvunnamira enjuba n'omwezi oba tokoze bukafiri omusajja yakola okukyusa mu nzikiriza abamanyigwe bidaatu enene ezikujja ne mubusiraamu naye agamba ninga oyo kaakati ate ekyewunyisiza nabadde mumanyi nti nagenda kwogera agaye nti nokasimu ayogera ebigambo bino byobuze eddiini egamba bweti naye yazze mubuze kuba kyenabadde nsuubira si gwe gusoose amaze emyaka nga musanvu